Kati mbuki eh? Kyekintambuza ngaomulema, kyekintambuza ngaomulema. Nze omuntu siri mulema, naye nenewenyeza nenekoza. Olaba omusajja ono atandise okunekula, yekweka. Bwembeera eno ayita eno, bwembeera eno ayita eno, ate bwempita wano ayita eno. Kati kambeere wano. Maama yaŋŋamba nti atera nnyo okuyita eno emanju, kambeere wano. Naye leero tampona, leero tampona. Bwekuba kugenda tugenda ffenna, bwekuba kuyingira tuyingira ffenna, bwekuba kukola ki tukikola babiri. Ate wano sivaawo nga tazze. Nzanyisa zanyisa, manyi nina omulinda. Okay. Wali ompiseko nongamba twogere ku bbanga lyonna lyobeeredde wano, wali ompiseko nongamba nti aa jangu eno twogere ku kintu kyewakola, ku kintu kyewankola, omusolo gwonna gwe wanteekako nobeerawo nga saagala. Oyagala yogera kati ki? Tekuliko nti mpola notabeera mukukuko notandikako yadde twogere nga bantu bakulu. Saagala, saagala, njagala kintu ekyo, njagala kumbuulira ononoonya oba nedda, ononteeka mu kisenge kyange oba nedda. Wakati njagala maka kati kugambe njagala. Lwaki weekweka? Lwaki oyita eno noyita eno noyita eno noyita eno? Olowooza ndi musiru? Ndi musiru? Najala eno okola wano, ndiwo ku lulwo. Njagala gwe, teri muntu mulala yenna yena. Bw'onogana nja kwegambira ajja kinze kenyini, nja mugamba. Oyagala nkimugambe? Nedda, kangendeyo mugambe. Kati njagala kunfaako, njagala budde bwange. Ngenda kuwa obudde kakati, gende bweru, jangu tugende. Sobola kwogerera bweru, sobola kuba mbadde wano ebbanga lyonna. Bwempita eno oyita eno, bwenkola bwenti okola bwoti. Olowooza nti ndi musiru? Mbadde ngamba bweru. Kati kangende ngambe Ajati toddanga mukuni. Saagala, nedda, kangende ngambe Ajati. Muli bali banyi abaana babanyama wansuulawo nembeerawo nembonabona nenkaba nensobola. Kangende, leka kangende mugambe. Ndeka, tonkwatako, tonkwatako. Tumanyi ebbanga lino lyonna nentuula wano notanyega nowekola ki nowana mukazi mu maaso gange. Lwaki owana mukazi mu maaso gange? Oyagala kumanyira? Oyagala kumanyira? Oyagala kumanyira? Lwaki omuwana mu maaso gange n'omuwana obulungi, n'omwana okola bulungi, n'omugulira engoye ennungi? Laba bwe nyambale ku lulwo, ekwatisa ku bizibu byonna byonna byonna. Tomanyira, kamugambe. Leka kiki kati twogera ki ebweru? Wuliriza, njagala nyumba, njagala emmotoka, njagala ennyumba eno nga aja tagirimu. Sifumba na mujja wange, sibeera na muntu yenna mumaka. Njagala gano amaka nga gange, ate nkwagala mu kisenge kyange leero. Oba okkiriza ebyo, sikulinako buzibu. Kati ntegedde, tugende bweru. Ekyo nkikiriza, tugende bweru. Tugenda kwogera. Tugenda kwogera. Byakunyingiza mu nyumba owa house girl mbukoye, ate okimanyi siri house girl. Tugende bweru. Ndeka nga bulijjo. Kakati nze ojja tinsangani. Tondeka, tugenda fenna. Tuyagala aja tutulaba. Nkuswaza, nkuswaza. Tonswaza, naye ati saagala ate bakumale kumalako mirembe. Badde ngamba nze kansookeyo nsangeyo. Nze kansooka, oyagala kudduka, kankulembere. Sitambula nga mulema, oba batulaba batulabe. Sigenda kulemala, ngenda tambula bulungi. Lemala naawe. Nkole ki? Ogambye nkole ki? Olemala, ajja kukulaba, ajja kukulaba. Kambikole okulemala, kannemale. Bwe tutuuka ebweru njagala maka gange n'obulema mukozi. Nga sikulaba. Nzuni. Nzuni. Gwe. Hajati, olowooza nti sigenze? Tonoonya, siriiyo, siriiyo. Ngenze. Tambula. Mpola, tubadde munda ng'oli mukuŋŋaana. Kati yogera by'oyogera. Tulina bye tulina okwogera, twogerera wano. Anti bwe tuba kwogera, twogerera wano. Yogera. Kakati mbadde nga tugende wali. Sirina gyendaga kuba byonna bigwera wano. Twandigenze wali eri netuva wali. No, kakati nze nkukakasa nti tugende nfune wempangisa, tutuule mu room twogere bulungi. Aji, otule nange mu room? Nga wandeka ku kigala, tewaŋŋamba nti jangu tulesange mu room. Anti twali era bwe twali tuva mu Kiveeko, nakugambye njagala maka. Njagala Hajat kufuluma mu nnyumba tonziza mu birala. Bw'ogaana kangende ngambe Hajat kati. Kakati ngamba bwe ngamba bwe nze kangende wali onsange ekyo ojje tukimale. Mala okujjayo ku ssente. Nkusange mu kisenge. Seetaaga ssente njagala maka. Anti kati betugenda ateekamu tunabijjawo mbadde njagala gwe ekisenge kyengenda okuteekamu mala okugenda ngule ebintu. Njagala kusulamu Hajat kyabadde asulamu. Naawe lindako tuleme kalubiriza mukazi mbeera. Ekyo tewakirowoozaako, tewakirowoozaako. Nze mbadde ngamba bwe tukole ng'abantu abakulu. Nze by'oŋŋambye mbikkiriza. Toŋŋambye emmotoka? Ngikugambye. Kati lwakuba nti ate simanyi oba osobola okuddayo n'oyambala ne tugenda ffenna. Ekyo twandibadde tukimalira ddala once for all ne tukimalira. Ogambye nti oyagala ennyumba. Naye tetwagala ono omukazi musendekeza ensi ejja kiraba bubi. Nze ngenda kufunira enju wenkuteeka eyiyo nga yiyo yaweebange. Njagala eno ate n'ekirala gwe Hajji tolaba nti nze nkusubwa bino ebintu omanye ebbanga lyemaze nga nkumiisinga. Lindako naawe ate kyebudde mbadde gamba nti no waakiri tugende nfune ruumu twogerereyo wange. Anti mbadde njagala tubyogereko deni n'ekyo nakyo tukyogereko. Naye wandindese wano mbadde saagala. Tofaayo Hajji bwe tolaba nti nange mbadde nkumiisinga. Naye kakati mbadde ngamba tugende wano tuveewo. Naye kati kyengamba Hajji anti bwe tolaba nga nze ate naawe leka tolaba bbanga ddene. Nabukalu Zahara bakuyita. Zahara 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 Noonyezza buli omu omwana taliyo. Egeeti nzigule ate ani ava teweraliikirira. Yakagenda ageza kunona soda. Gwamutumye? Naye ziraba lwaki otuma omwana mukyukka mukazi wattu mulema eno tannaba kumanyayo kati bwabula. Tasobola kubula. Okikiŋŋambye ne mugamba nti bw'okkirira wali amaduuka wagalaba nti ye nagala era najja neetegereza ne muga agenda ondeetere soda. Mukazi wattu mulema kati agenze wano gy'atamanyi. Kizira saagala totumiriza nnyo wadde guwa munne gwe wandagira gy'ali naye saagala tobeere ng'omutuma nnyo nnyo obwenkanidde awo ng'olyoga nti gwe mukama we. Mutumyeko katono sijja mutuma bulala. Kale munnange tajja kugira bulala ajja wuuno akomyewo owange Zahara ovaawa. Mbadde wali erina ekimotoka kya kasasiro nga mbagamba batukimireko ku kasasiro. Amaalo n'ekimotoka kyaki? Ekya kasasiro. Maalo wakirabyeko leero ndowooza alabye ekigaali. Mbawulidde bagamba kasasiro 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 nenfulumangu. Toddamu kufuluma bamukima naye n'ekirala. Maalo wamutumye ki? Soda musiru ndamutumye soda azze bakutumye soda. Nakutuma soda nodda ku bimotoka bya kasasiro oli musiru tolina magezi ate gwe kankube totegeera. Bakutumye soda oba ogenze kulaba kasasiro? Bakutumye soda. Ate wani gwobuzabuza nze n'amazzi basitaddewo. Musiru talina magezi abantu basiru engeri gy'alabye ekyuma kya kasasiro nga kigaaya. Genda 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 n'emirimu gyo genda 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 yangwa taagala. Musiru musiru talina magezi tayinza kutegeera nti nze namuleeta ne mulabira wano lwatayinza kukimanya lwaki agenda nti asiriwalalirako. Mutumye soda n'adda ku bimotoka bya kasasiro oli musiru tolabanga kasasiro wamwe tabadde kasasiro olwokuba ekyuma kiba kigaaya bati byagenda okunyumya ebyo ewaabyo omusiru oyo atalina magezi. Nze sijja omwana otambuka omwana omutuma otya nadda ku ekyo tusobola n'okunoonya kubanga ekyalo kino kyonna kibe nga kikumanyi nti toliiwo. Otambula otyo tukole tutya? Wakisaza tosobola kwanguwa ate alinayo entambula endala. Talina ntambula ddala tosobola kwanguwa. Nze sinja kumuvuma ate nja kumukuba. Nze sijja mutumanga soda adde musiru oyo. Siraba mukulaba bisubi. Nze saagala kumutuma yo nadda omwo kumugala nze ndi ofiisa. Nze saagala kumutuma nadda omukuba nja kumukuba. Ate si kyekyo nja bakasale kamu kamwabye omutima. Ojja kusayo maiti ewo omwana. Wonoolaba nga simwegendereza. Nze nkubuulira. Nze nkubuulidde amazima ga Katonda bwe Hajat oba gwe era amadde nja bakasale kamu. Omwana mwasamu bannange. Omutuma kino omutumye soda babadde batukute n'otukwata. Omwana mugamba ebintu tubikwate mpola omwana tawulira. Haja ajje mu kisenge, Haja ajje mu kisenge. Akole ki? Ku ssaawa zino mu budde buno mukadde akatono ennyo bwe kati. N'omubuulira tawulira, n'omubuulira tawulira. Kati omukazi senga yafulumye. Senga omukazi yabalabye, nze olaba bwe mbadde ku buzibu, ng'omwana yagamba nti mpiso bagimukuba, olaba omwana tawulira.